Ah, such a beautiful message of very Haji Aruna Mbiru. Akaimba katwese mkamaka fa call naku olwalero olnaku olwa walumbe enakuzomezili abiri mulumu mwezi gwa mkutula nsanja mwaka 2023. Kale jiremo kupanga temba tegeza enakuzomezi genda kuberanga 10, 17, 18, 19. Aromatic Entertainment bali ku theater la Bonita nomuzanyo ogumanyidwa nga Climax. Yes. Okay. Kumi na msambu, kumi na mwenda, kumi na mwenda. We gate kwa Aromatic Entertainment, pagina kubira kukieta la Bonita, au kuinga jigina bera emitwali, satu VIP mitwali jigina bera itano. Jango nyumire Ahmed Rubowa, jango nyumire Florence Nampija. Unakuruwa ya gade kwezo. Jango onyumire Precious Remy, jango nyumire wazanyibo na awadademo zanyo kwa Climax. Jango berenga atoru vera wawo, zikina bera. Wait, katono nyumire mitu vera bitia. Ba continuing anti ba komye ko ino episode yokuzanya ne olda ko ne bazanya nda ba kwa special episode mwebyo nabe ne bade bitambula umaka ndira drama ya chuka mu court abantu bajja ne ba celebrate kangu bantu bali babala bakao echo vola bantu uri ajja mu scene yokufana ba musekerera nakubenduru kubanga babaso so kujjo raso so kulinya ku stage so Climax Theater la Bonita 17, 18, 19 kujja kubalwa ku 5 ra mukaga ne Sunday tugera kubera ku Theater la Bonita ne Aromatic Entertainment. Okay. Awo katufudde wo St. Peter's achaliko. St. Peter's bombo kalule jango twaleyo omwana belenga atasomesebwa somera muzira mazira mayo zilinga bili okuva mu town eye bombo. Twaleyo omwana belenga bambangulo kufuka omuntu obunanyizibwa ye somera gero kusomeseza omwana atafuke omuntu omulungi. Baina awantu awagaza walungi nnyo awagenda kuyamba omwana okubanga ate yeetaaya bulungi asome music dance and drama bamusomesa nebirala bingi nnyo. St. Peter's bombo kalule genda yo. Ayo tuina Kids and Love, Daycare and Kindergarten, disangibwa weba ja, opposite Kevin House. Maga matigo mzada ino mwana angatani kaputani kusoma, emezi jiri 18 yuwe mwaka kumune chitundu, tuwala yu mwana atalikuwa kubira angasoma. Kids and Love, Daycare and Kindergarten, magina kupaka baba angulo mwana ukufuko mtu wovu na nziwa, omwana atalikuwa kusoma, ngoruganda alutegira, nimizezi enzari wana ngazitegira, ni inga anuruzungu alukula chi, alutegira. Maga matibaina emotoka, etamu zaba na okubeto oroza, we bitundu eri nanye Kids and Love Daycare. Kale bakuye kunama yabo yesimu ebisinga obere nga to bitegeera. Arapex Star Hesif Cement as Spot Tiles gena hardware zona mugwango ja kubanga to mu efunira. Ari Hesif Chirungo ekikozesebwa kubanga Spot Tiles. Kale cho gena kubanga kola gena hardware zona mugwango wa gamet pande mu pe Chirungo cha Arapex. Ate chibiringa chikuyama kubanga to Spot Tiles. Okay, CNG Fashion Collections ya banyambaza eranga mbadde nsaba omuwagire. Asange wa machindye oise ku police barracks kuguno mkono wali branded blue nyo boso wala mount CNG Fashion Collections oba mkubire ko kuziro musafu 58 59 18 16 ntumide ka abantu ngo gamako kenyini hafi kali munkenja galira dala na oli okobera ku grace no bila masimba nange te bakatwala zenyala bikanga hafi bambi mwe bali kutua gala mwe bali kutua gira kale akama kona ko lwalero ngenda kaweleza ko bachala banange eyo ngo ofumbide ku bisubizo kati nabana bagenze ku university bakusubiza embaga teze munaye mukazi do otamusubiza afumba yo ku bisubizo byebiruwa Hey, kakati ngonyuma mwe mbaga gwe. Mwaka guna tompona. Aunata ambula wonge satu miramba. No, kweta hage moto keiyo. Ojiwele mulingo, ojivuga nga yyo. Olugenda ke wabe kulumeno nga nyumba mami neyo njirabye. Yeta agochusa. Aunata ambuza we miaka je mirambeja. Paka buwaika. Njaka lombatu minakobadia mwebale kubera bakaka, mwebale kufumba, mwebale kubera yu, eche unisano munangi tibabiera biranga. Hey. Binobili nga bisubizo bya government. Nejana egamba kati tugenda kolo lugudo lwebu sabala. I think bata nikokuwelo kwa lugudo lwebu sabala. Prezi mseveni ya lugula walugula onga tukulava. Wajami sana. Nganobu kuwa puto nyerera. Nishi nisana china atero kugwako. Chibasi nzo kuruko la kurunyiga. Kurutereza nekola saganyo kugenda ku. Olunali mula went. Na masogo. Era buli bwendo itako ningaba na watu akuru balimba. Nga nakula cement ya watu akuru balimba. Muwa muli yao ni bagamba. Kakati dua lilo lino tugenda ditereza. Tugenda kola lugudolo kusala marodi. Nemuberawo. Ato webadja simaya nebalu launchinga. Nechiko mao. Wengi nyo webadja batu suviza. Kakati obufumbo bulinga bufuzi wa government. Buta ambulira kukuli. Sekulimba passe na ye suubiza. Okusubiza
buli kimu kitambulira ku bisuubizo n'osuubiza n'osuubiza. Bambi kankubuulireko omuntu owooba omwagala toba nti nno omufeze oba omusuubiza with love. Naye olumu ebintu bigaana. Omutima guba gwagala. Kati imagine omulenzi wo akusuubiza nti ajja kujja ewamwe. Aha, ne mutandika muyingidde akazigo kamwe era abadde akusuubiza kati omwana najja. Omwana ate bwayingirawo ne bikyuka. Mba mulowooza akyali muto before you know ng'omwana aweza emyaka esatu. Ayingidde essomero. Kale ate awo ne mukubamu akafaananyi. Olumu nno n'afunayo ko kasente nga omanyi abasajja emikisa gyabwe tegimanyi gyaffe. Beekiddulu kye. Noga kati omusajja n'akubamu akufana bangende wabo mukyala najja nakubuya noga manida gulayo kapoloti noga bwa kangula kapoloti byo biberawo bingi babitambulirawo nemba de nsaba abami bafa abalunji abali eyo nga munna abaddewo kulo kubanga olaba government weje subiza abantu ne basubiza no basubiza omukulemeze wa moyo na basubiza ebintu katayina kyakolawo chaddaki either abantu bayi wako kubone bekalakasa oba ne bafuna plan. Oba bafuna ya job abasubizanga byasubiza solo bitu kiliza bafuna omulala. Webale nnyo. Olugudo lwennakauka nalulabako ku mawulire recently. Naye ze nkuzendula ba mawulire. Abachala bayombe dakatoko genda mwenfufu. Buli kimu bakiyombedde. Oweko wakatoko yali kulennakauka. Yali kulennakauka. Ka recently da. Yagwe eri enfufu yennakauka eri unique. Okitege. Era buli mwana enanga ava nakauka nkubuza. Era mchawe ere kulunu mchala agama. Famami bagenda tulekawo. Wavayo otya. So nti abantu batuka bambi webajja ne beekalakaasa ne bagamba ne mutu yambe. Naye singa omuntu akeera ku makya omuwala kati ng'akulidde nakawuka nga ogambye. N'afuna omusajja we n'amuwasa taddamu kulinnya nakawuka alekayo bazadde be. Eri enfufu ekubako ng'eringanga mayinja. So mu mbeera bw'etyo omukyala oyo gw'osuubiza ebintu ate abaami bakigereegeramu naddala nkati ozaddewo abaana oyo nayo yabivaako. Olimbaana bataano ng'ogamba muno sikkubye mbagamba ogenda agendewo oyo. Era ebyo embeera mwogera yayiika naawe yakola ki. Naye temwerabira nti ogola wange omukadde wa lwamulaba nti muto n'abaana be tabala. Babaayo. Weebali nnyo. Kaba muguwa ddalu. So babangi nnyo gye bali. Era ku baana musanvu oyina n'agamba azaalira ayaabo. Kasukali n'akasika. Kiba kiwedde nga kulaba nga kibubu banaye nego ensiwo wekutuka nekutega kukisenge nga buli kimu kiraba kirimu amakulu wamma edda kakubuulire oyo gwewalimba limba sikulimba wandyogedde kigambo ki gwewasuubiza gwewasuubiza yanotatuukiriza n'asirikamu olumu challenges azaaziraba olumu mubyogeddeko mwenaabiwulira tagaana kukusa ku pressure kati muli mbaana basatu ate nayinza okuba byoyita mwabiraba ebyo kimwerabiza byewamusuubiza onfunye bulungi ebiseera ebisinga abasajja byetutandika okulowooza nti omukyala kati pye mpita mwabiraba sasubizwa bukadde busatu naye abulabye naye kigendo kufuula omusajja okwawukana kwe kuddayo ku bisuubizo kimu ku kimu n'obako ky'otuukiriza weebale kakati n'owooba nga oyinza okuba tutuukiriza nga goolu yo kituufu kiri nti nno valentine eno wali yagala omukyala omwe emotoka gye wali wamusuubiza aba ku birthday ye ne bitajja bulungi ng'omutima we gukuba eyo ng'omwami manya abaami bagala nnyo okwerekera usually gwatero kikosa nti omwami bw'obuulira mukyala wo bw'oti owafunye sente ate kiyinza okwambula kiri effort gye wayiseemu naye oyita mukono omugamba nono nakusuubiza emotoka nkyagiriko tolowooza nti ne motoka ino nogenda ng'omugisa n'omugamba tolowooza muno zadde abaana okaddi yembaga yonja gikuba mpolampola omuno n'amanya nti wakati muhaso bino byetuyitamu ate akyajjukira kiri kye ate akyajjukira ezo kazoka promises ezo zikuuma obwesigwa actually kibi nnyo omukazi omusajja atulaba eyo mukazi okutandika okusympathizinga n'embeera gy'oyitamu okufiringa so ti munange mwami wange wano kibi nnyo kituufu omukazi oyina otegera bba embeera gy'ayitamu n'omusajja olwananga nnyo omukazi alina atategeera mbeera gy'oyitamu alina bbeera wakati awo mukumubuzaabuza nti wakati nga mwakamala osasula school fees n'ofisa y'emitwalo 10 n'obaako ky'omugwira abasajja baasomera sebububirewo n'obusente kubana ffe abasajja omanyi nti omusajja kizibu okukkiriza nti omukazi mwavu kubaffe tukimanyi nti busaa mukazi abaami ne sente y'ekikazi kati lwaki omusajja okukkiriza omukyalo okulaba nti oweddemu so tokkirizanga suubi mukazi kuggwamu suubi gy'oli buli kaseera alina obeera nga asuubira nti kijja kubaawo abaana waliwo abaana benaaka bakolera bazadde baabwe embaga nti maybe baatuula wabbali emboozi saagitegeera naye nga bagamba abaana be bakoze embaga nti taata ku mutima yali akyagala naye ng'obusobozi mu bisuubizo byonna bye yali yasuubiza maama awo ne wajjawo school fees and all that era we bakula bo ne batandika okusonda sente ne batandika okuba kampeni z'omukolo gwa maama ne taata as old as their parents we baali
baba kolele embaga. Nete tata teyagana because chali mumu mutima yali achagala. Nemami teyagana because mutima chali mwechiri. Tinewe jibera miyake mekobe emeka. Muno sobolo muku embaga. Ne mukaduwa mwena. Kuweche chisibuzo chuchu. Tukaduwe mukaduwe mwembi. Chwa msubiza mutani. Kwa sigala bela ngo chimuju. Kiza mpola mpola. Na yala beo progressi. Anaventi muna you fighting for. Chwa subiza. Oyagalo chitu ukiriza. Not to sit back or go, ya biera bila na wish. Na kuzimbira nyumba atocha ya gala mbaga. They compromise by the way bia bisubuzo. Mazoku uwe watu uyogela kubia mbaga. Mbaga isinge gundi. Negatuma. Wakati muntambuza yomukwano guwa. Abasajja jango tani sufune rade rade. Waso mchalo uyu. Ya na hakuja anja. Kukazi mbaga na hakuja. Wakati muntambuza yomukwano guwa mwe. Kati uliviza kama kariru. Muprogramu sumurula wana kubibi.